mukuwasa mbaga muli mbakazi mwe bali mukulya bisiyaga kwewasa you know nga tuyina omuntu omulwadde pastor yiga wali ne mutava naye kwegamba nti fe abasumba buli lunaku tujja genda ng'erubaga tusabire omusajja buli lunaku tujja tuteekanga bwe kiti eizo ogenda mu budaabuda mama Fino omusawo omuganda yasoose kuyiga kikyamu nnyo kivumirira mutamiza kyaki mulekerawo okwogera ekigambo sente mulekerawo sindika akawunti zammwe mu bantu nga musoma ku mativi n'amaradio mulekerawo okusindika akawunti zammwe oba mobile money number abantu banyiivu tewali muntu ali bulungi nalako omusumba mungu agamba nti ate olina okuwa sente okubale basiba loko down bannange kandi imagine tukyasaba oba mwe mutusabiriza kata otujja kuwona birwadde oba mwe mutulwaza muntu azana ebizibu ate musabiriza osabiriza ne mutuka my God abasumba praise but pastors praise tewala jja bagambako kubanga muli bakitalo tewala genda bagambako kubanga ukulekanza tati ampalana mususe that is too much gwe buli service noyombera abantu ensanvu naye nga waliyo ne babatandika kutakukola goyina abantu ensanvu betting tezikola betting zali ziwe emisolo mu ggwanga mumuwa omusolo gwa mmeka naye betting zali tezikola naye mukyanenya Museveni olw'okwawa abantu ensanvu kani imagine abandi badde ekyokulabirako bwe mutayogera mufa nga temutuuza n'ebina ne tusirika Pastor yiga mulwadde temusobola kuvaayo kwekuŋŋaanya mwenna kugenda kumusabira nga service emu kumusabira salemu oba kumutwalira sente Pastor yiga abadde akolawa lockdown yali mukomera n'avaayo n'alwala nakati still mulwadde oŋŋamba otambu n'alina sente oli omwana amala gogera arrogance we kubanga yekyayagadde okwogera kubanga balina kabampane in fact bo balabika basobola kusaba afe basigale mu bintu you know ate kye tekikwatagana na ndiga za yiga tekikwatagana na family ya yiga wabula nga abasumba element y'abasumba kikyekoze okulaba nga yiga awona bw'anafa nga mudduka emisinde nga mugula ekesi n'emmere bw'anafa nga mutandika okwatema ebintu bw'anafa nga mukanira ababadde asumba lwaki mwagala bafa okusinga abantu abalamu tulekerawo praise enough is enough abasumba mulekerawo okugaba akawunti zammwe mulekerawo okugaba mobile money numbers nga mujjako abantu ebiweebwayo kitegeeza mulwaza abantu mutubba batuba kiki ennyo tetuyogereko kubanga tewalasobola kukyogerako ekyo nkimazi ate sikiddamu ate sigenda kyetondera mwambadde amakuti ya mulumbye Museveni bannange omusumba balakyakulabirako eri eggwanga oba oyina following yonna eri abantu oba omuntu eyegombesa byemukola mulaba nga byegombesa bemukola essaawa zimulaba nga mumugattako ku bantu abalwadde oba balina ebizibu ku mitima abantu mwana that is too much enough is enough sigenda kwogera musumba kyo bamusumba ki naye mwenna abasaba ssente abatekayo za akawunti oba temunsabira nga nfudde kakanda alinsabira nze siyanko pasakande ng'ayogera ekigambo mu covid wadde ekigambo ekimu bwe kiti newe yakwata ssente okuziwayo billions money newe asindika emmere yasindika bagobezi we teyalinnyayo lwaki temufaanana nga kakande baki temumugoberera bayibuli yayogera ku bannabbi ababulimba bayitirivu nnyo mutulaze nti muli bannabbi babulimba n'eggwanga temulyagala Museveni talina muntu gwe yasiba ng'alina gwalumya Museveni talina muntu gwakwadde baka ng'alina gwalumya naye akikolera mu bulumi olw'ensonga oyagala kuŋŋamba kampuni za Nairobi Breweries zali ziwa gavumenti ssente mmeka olunaku lwaki tabata ne bakola naye n'afuna ssente oyagala kuŋŋamba nti betting zali z'omusolo gwa ssente mmeka lwaki tata betting ne zikola ssente tukyali mu lockdown mukaanira abantu 7 mwe mulinayo 7 oli yaddeko ng'omubi omweru yali afudde bw'alemala mwe muli kalekaleko 7 yate kimwe kya 10 ne mutwala ne mukukumba ebisawo n'ebikeesi abantu babyogera nko nga mubakyawa that enough is enough abasumba mulekeraawo omusumba oli kyakulabirako eri eggwanga bw'ovaayo n'okayanira abantu 7 kyewuunyisa nga waliyo abatakolera ddala nga waliyo abaana b'abantu bagenda kukola zi P7 waliyo abaana b'abantu bagenda kuddamu mu maclasses tebasobodde genda kukola bibuzo because abantu bakwata balina ssente ate mutusabe kimwe kya 10 kifuuse problem kifuuse ng'ekyempaka kifuuse you know man mulekeraawo mwana mwagala gamba nti border za Uganda zali ziyingiza ssente mmeka olunaku wote wali kiyamba ggwanga lyaffe nga borders Museveni yasiba border bangaki nakati zimu tatanaba kuzita ku government namwe ani asinga fiirwa ate nga Museveni ali mu kuspendinga ssente ku lw'obulwadde twongera numbers ekimala kubanga tewala ajja boogerako muli bakitalo nnyo naye tutegedde nti mukyali bantu ba Katonda abantu bakono nabo tubategedde kuba ensajja mutusamu ssente musindika za akawunti bunaku ng'oyombera ekintu kimu
ne sindika mobile money numbers n'abasumba twegomba nga mulinga kyokulabirako nga no katolo bane basabiriza bannaabwe abamu mukungasa ne muzeba kanamu ekyo nkimaze nkivuddeko ekigambo ekyokubiri kyenjagala okwogerako abasumba sigenda kuddamu kubogerako naye abasumba temuswala yiga agenda kufa muveyo nga mububuga mugumawana nze nguze kesi nze nguze kino mugende wayiga musabe katonda abasumba mwekolemu omulimu nga mulimu muve ku family yayiga muve ku chachi yayiga muve ku bana bayiga naye abasumba mondo kwoli kuno muli kyakulabirako pastor mondo kuno kwoli osiba ku interview buli kaseera ku TV osiba tamo tewewumuza nako level ye ino kwewumuza oli munene nnyo polisi zijja kukuba tova ku interview tova ku ki toyogera ku kino yogera ku kiri yogera kuyiga kunganya banno mugende musondere yiga sente kunganya banno mugende mubeko kye mukolera omusumba omulwadde wachi yabetaaga essaawa eno gyasinga obetaagiramu oba abalabeko bulabi oba mumubeerekaawo justi eno essaawa yasinga obetaagiramu ne baba alina sente ne batalina sente n'okubeerawo obubezi kwamwe kumuwonya naye osiba ku TV noyogera arrogance noyogera kino you know mwana ne mwogera ku bali b'ebisiyaga bawasiza bakazi bamwe mujja twogera batusirikire mondo oli mukwano gwange sijagana kwogera kubanga oli mukwano gwange enjita nze bampita full general full dimaso atati ampalana embanga no mala ku ma TV oli eno weewubi eno ogenda kubuno baku interviewinga kubuki muno busimanyi tamala mu interviews wisdom kai simanyi am interviews simanyi kabata deputy your respect please mondo level ya ba interviewinga mwana level ya ku interviewinga ku simanyi ku wisdom kai simanyi ku kono ani ono muvubukazi ani simanyi oni kabata tofuka mwana anyway abasumba mbamaze ekyo kisigena ku kiddamu abasumba sawa zino yiga betaaga kirizo bagana ene sawa si yakuyamba n'abasumba si yakwawukana wano omuntu wasinga okulabira omuntu we yaani wano omuntu wosinga okwetaagira omuntu aba yakunyiiza omuntu n'aba yakusobya esawa zino yiga betaaga temukwata bya mwana we temukwata bya family we temukwata bya chachi ye wabula abasumba nga abasumba kiche mukoze nga mbadde mwesibe embogo wano ne mwesibe mikutiya ne mulumba mu 7 ne mukani nambo abantu ensanvu nga wali abatakola ekyo nkimaze rasi kiddamu nkimanyi munjogerako bingi naye nabagamba ekigambo kimu nti the only way to conquer the fear is to face the fear. The only way to conquer the fear is to face fear. Sigenda kukiddamu nze bampita field muscle general full figure muwala wa Museveni sita biduduma level yo wenna no grading okwenkana buli tova ku interview tova ku no bu TV no mwana yakaligo kwata kamera yatunza mu mondo liyale musumba chachi tamwina na bakazi mu machachi mubulira abafumba tusirikide bintu bingi kubasumba mwana mwe musumba abantu mwe mugatta abantu mwe mubulira abafumba nawe toyina mukazi tosana kuva no yogera mukazi bakuuza mukazi ono kubasama kyokka abafumba no bagatta kani imagine tunayogeranga bingi bere muri batatunyigirizibwa njogeredde abantu banje kyo nkimanye era nkimaze sikiddako ekyokubiri nyongero baga abana Uganda mbebaza mwe nabadde ku musango gwa amuru nakulwa lero abadde omusango gwa banka mwena mbebaza naye tusabya appeal tugenda kubanga tudayo ku nakulwa Monday guno musango gwa Amis Kigundu sigwa Amis Kigundu muwize bulungi baganda bange omusango gwa Amis Kigundu gutuyambako nga fe bana Uganda tuzibula amaso nadala abewola kusasa maba mukubewola wandi baddo gwasooka wali awulira wagambye wewe atokyewola kyabere kigambo kyo si kyange saagalo gamenti nkwogerako in fact simanyi interview ye wajije kunjogerako awulira nogamba nga wewe wola yotambulya mabanja kwewola in fact go bandi badde nambe mwasooka kwali ku board olw'ensonga tuli mu kulaba nti banka zinyigiza ziti abantu abewola sente banka zibezite bana Uganda okulaba nga zibasanyawo because omuntu ogenda kwewola mu bank era webaze nnyo bana mwe yakuwola million ekyenda nakusaba 12 omuntu yenna yewola mu bank sente abantu bangi bafiiridwa ebintu byabwe abantu batuteka ebintu byabwe abantu babavuwaza batwala mayimba gabwe n'ebintu byabwe ebyebikalu lwansonga ogenda okwewola million 10 ne bakuwa mukaaga nga ate bo bawandise 10 nga ne interest yogenda okweta ya 10 wabula beza bazawulirako ku ssaawa eyo nti zino simanyi za receipt zino na bichi simanyi bichi simanyi bichi ne bazitema ku 10 ofuna mukaaga
abantu abasinga banka zibye bana Uganda okwagala basanyawo bamalawo olw'ensonga banka zabagwira si z'abannansi essaawa ze twetaaga abantu bannansi kyekikye nagaba pulezidenti atuweseneza okwewola neebaza katonda muze yanzikirizaamu sente yazitadde ez'okwewola ez'abasuubuzi abantu beewola sente ne babajjako sente mpitirivu nnyo ne babasingisa ebintu batutte ebintu by'abantu bingi maani abantu bangi bali mu kukaaba lwa banka ezo so batuwadde apiiru tulina kuddayo ku Mande mu musango gwa amu mbakubiriza bannayuganda mwenna guno musango si gwa Amisi Kigundu wabula gwaffe nga bannayuganda abaagala Uganda ennungi okulaba nga ne banka ezadde zikumba sente zaffe teziddamu kutubba kwenkanaawo kubanga banka zabagwira ate mu tebazimbye mu mayumba bwe kikwewuunyisa nnyo wetegeeza banka ezo era covid eyabambula mo tebalinamu butuuze tebalinamu mayumba olwa bapangisa nakukumba sente zaffe buli mwaka amagoba gatiketi bagatwala mu nsi zaabwe ffe tugagawaza ensi endala so n'olwekyo mbasaba baganda bange ku lunaku lwa Mande ffenna tuddeyo ku high court wali ku musango gwa Amisi Kigundu omusango gwa bannayuganda omusango ogwaffe guno omusango si gwa Amisi Kigundu ng'omuntu yasa no bivaako kuba semwava ennyo ali awo so ekyo nakyo nkimaze nkyogeddeko ngenda kwogera ku bintu bisatu oba bina atanjagala era ofuna obutwa n'omugwa weetuge bulungi ofe nga bukyali anjagala atuula kkalira nze nabagamba nasalawo okwogera mazima n'omukanya ate nembagamba nti bw'otafunako omukisa onfunako ekikolimo nze Fuulu Genero muwala wa Museveni omu bw'ati bw'otafunako omukisa onfunako ekikolimo kati wuliriza gulawo mulyango tunula ni golaba njagala mbagambe ku busongasonga obuliwo obutadde era nsooka okwetondera abantu ba NRM mwenna buli awagira ekibiina kya NRM wonna wooli nkwetondera nganze Full Figure omwabuzi wa president okusookera ddala njagala kutangaza ku kigambo muganda nge kyayogedde ti nze ndi mobilizer nze ndi muwabuzi wa president gwe bakwasa office ensi yonna gyemanyi era office yange esasula mama Nachoobe bulwokwatagana ne General Iso busitwaite oyobera State House owulira nabagala mujja kuletera obusungu okujjayo kadi zetwalina kujjayo ze batugana okulaga ffe nze nasalawo nensigala mu katogole y'abantu ng'omuntu level jojjo okusinkana nga gy'obadde osisinkana ne eyo level gye wali omanyi nagivaamu era bwe nsalawo kutambula nga mu level nansobola nenze si kyenjagala olw'ensonga nze sina malala that's why nze president yampa emmotoka mugimanyi bulungi naye sigivuga saagala kunyiiza bantu essaawa zino si za kunyiiza bantu abantu bangi bawagidde NRM abantu bangi baagala NRM abantu bangi babaddewo olwa NRM abantu bangi bakyawagira ekibiina kya NRM ekisooka ddala bala mu kusaasira bajjo asibaga kato simu mwatandika NRM ate muli bannanyini ba NRM ate mulowooza nti musobola okusuula NRM bw'oba owuliranga okola ekigambo kye bayita NRM kwata overoze za radio demo people power mu bunnambiro bw'oba owuliranga gwe wajja olwa Museveni akuwa essente nga wajja kubba oli waddembe okukwata over onodda mu people power oba mu FDC oba mu DP bakwaniriza lwa nsonga ki njagala nkuwa ebintu bisatu wano njagala kwogerawo nabategeera nze nabagamba okuba n'abatategeera mba n'abantu 15 nga bategeera mpuliriza bulungi ekisookera ddala ngenda kugamba bino ate naawe bisensinge nkuba ennyimba 2 lwaki ensimbi etupangulula twandibadde nga twegombesa byansi byakoleka nenkuba olumbala Jose Kameno bayita nti bayuda tuyita nabo omanyi lwaki nzikubye ekisookera ddala nze President Museveni yampa office emanyiddwa ensi yonna office yange esasulwa buli mwaka bampa office 2 office yange esookera ddala eri mu State House Entebbe muze yagamba mulongozi omwana nge mumuteeka saagala kumala nnaku 2 3 nga simulabye ne mugamba nze kennyini nze nti muze nze nina abaniga abawunya engatto bajja kujja ku geti babagobe naŋŋamba ye kennyini nti nalika bana bavuka bange baaliyo ate nze saasaba mulimu saasaba office wabula ebigambo bye nayogera ne president w'eggwanga yagamba bulijjo gwe neetaaga bulijjo oli luddawa temwaliwo mwaliwo ebbanga ne mmaze ne muze lwaki yayita nga tabawa office ye lwaki eyange mama Nachoobe bambuuza mu parliament y'eggwanga ddamba
n'ababuuza nti ssente ze mugenda kusasa ne full figure mugenda kuzijjawa. Maama n'abagamba ti office gye mmanyi ya full figure. Oza kyogera. Maama Nakyobe yagamba bwati nti office gye mmanyi ya full figure. Wuliza bigambo byange bino. Mwenna mwamula mu parliament y'eggwanga sinze na kimwogerera. Yabagamba nti office gye tumanyi gye tusasula ya full figure. Mwebuuze lwaki. Kati gwe yabadde ngamba nti oyo mobilizer, which is okay. Nze kiri ekintu kimu nti kyenkola kigata ku Museveni, kyenkola kigata ku ggwanga lyange, kyenkola kigatyongerayo Museveni mu maaso. Tekimutyobwa tekimuza mabega nga mwe bemukola kati. Ekyo nkimaze sigenda kukiddamu. Tegeera. Office zammwe namwe muli baddembe okwogera gye ziri. Ate mmala okwogera gye ziri mwogenda abasasula. Kubanga Muzeyi yasasula. Owulira? Office z'abala Muzeyi yasasula. Ekisookera ddala. Balamu atayagaliza. Balamu gwe bagamba atayagaliza. Yasasula office ya kusaasira. Nakati akyabanja ssente ze. Yakwata milioni 7. Nasasula office nasasula nebigenda byonna oyo atayagaliza. Mukiwulira bulungi. Era ngenda kikomyawo. Waliwo abantu abali befuga President Museveni nga bali babiri. Nga Muzeyi tanya na kintu kyamanyi ku muyimbi mulala mu ggwanga. Mumaze ne Museveni emyaka gigenda 215. Weebuuze gwe wekka watwalayo ani? Waliwo tuteyo omuntu wa Eagles Production yenna abasajja ba Eagles nze nabatwala. Mayinja Ronald Kiwanda yamutwala. Morini wa Kiwanda yamutwala. Benatwala sigenda kuboogera. Kubanga saagala basi ekulira fitina. Badalita ba Eagles benatwalayo sigenda boogera kubanga aballa bali mu birala. Sigenda kwogera. Naye nze nabatwala nze yakagenda omwaka ogumu. Nze sinaweza mwaka wa Museveni. Natwala Kayibanda. Avuga kanamba. Sigenda kwogera bamuwa ne mumula project zitambula. Sigenda kwogera abantu babawa. Natwala Emma Carlos yamanera gadi emyaka 2. Nga yegoma nokola ku genocide nenna mutwala wa namba emu. Ale ne wa genocide nayo ne mutwala ne musakira ne musabira. Emma Carlos mwena mumumanyi ne mukubira amasimu. Suna Ben kati avuga ne ku motoka full figure. Abasagala boogera mannya. Nze nakamala omwaka gumu. Abafubuka abanga bonna bamunda bana bali around baba fana bato bafana batagola bano wagula ngo walasi. Namutwala buntu nasaba kyasaba bala basaba biki. Nabatwalayo. Gwe watwala ani? Ewa Museveni. Emyaka gyomazeeyo. Gwe omutima mulungi. Kitegeeza kina utawagira nga Museveni kuba tokyoka takimugattako. Kyoko atakigatta ku Museveni. Bobo sirikidde abantu abayinza omuyamba. Kubanga buli muntu mutwalo musaba mugamba bala atwala bala bitani. Gwe omutima mulungi wali otutani. N'omusajja akusula mu magulu. Baawo gozaddemu abaana. Wamukoto gato mutwala nga wa Museveni. So nga wandigenze logamba nti bba wange yono bamunyoomola bamutyobola musabira kino musakira kino Muzeyi muwe kyomuwa atandike business wado mututeyo bba ogozaddemu abaana akusula mu magulu. Nze abasajja bange bonna nabatwala bonna ne ba ex bonna. Bw'oba wakanabuuza ne ba ex bange nabatwala kuba Museveni nnyanja. Lwaki mukotogera abantu? Lwaki mukotogedde abantu? Nze nebe njogerako bentu teye bange tono lyembaddeyo. Era nja kukyebaliza Katonda. Balamu atayagaliza atwala Asibaga Kato, which is okay. Balamu watwala Asibaga Kato. Kutogere kwa Asibaga Kato yekakale nti Balamu gwe yatwala. Ne batemba manyi bangi. Atayagaliza gwe njogerako. Yatwala Asibaga Kato gwe watwala yani. Abantu babiri mwali mwefuza Museveni. Njagala mwogera omuntu gwe mwatwala wadde kitaawo bakojjaawo. Wadde wa family yo. Ani gwe atwalayo. Gwe ayagalize nnyo. Lwaki mulowooza nti Museveni mwina muwagira lwa ssente? Recently nakajja wa Muzeyi sene nenkwetera ssente. Nakubiranga ne mu State House ne basaba akaunti yo. Ne bateekako ssente. Mutaddewo obutalo bwammwe. Kati bannayuganda mwenna bali ku media tambuza video eno nkubuuse. Bwe weetegereza nnyo olutalo lwa Bajjo. Terwabadde lutalo. Olutalo lwawe tebatandise lutalo. Yabadde stand ebintu bazenga babikola ebbanga ddene. Kubanga bwe netegereza nnyo Bajjo wajja obusungu obuvuma Balamu.
kinewe fanga tonzikanga kisajja gwo siri kuziika kisajja gwo oli kisota oli kisirani naye soma Bible bannange ekigambo kya Bible eyogera bwe tegamba Bagalatiya mukago olunyirwa musanvu lugama bwe luti nti Katonda tasekererwa kubanga buli muntu kyasiga kyali kungula Katonda tasekererwa teteyemmolerwako Katonda wa bujja kubanga buli muntu kyasiga kyali kola ki kyali kungula oyogera tebigambo mu Bible noyogera ebigambo bya Katonda ngabo oba Katonda asonyiwa gwala tasonyiwa bala mu kiki kyakukoza nnyo ekyo kyogera nti siri muziika talisembera ku ntana yange tadyaga wano yakutidde mwana njagala weteeke mu bigere ebigambo biwavuma mu 7 omuntu watandika ng'okuvuma ebigambo biri person ne bagamba nga bajje tubeera naye mu state house nga nze gwe muyite omulalu bwajja n'abagamba nti akamala mu state house akagenda mu state house emirundi nga 8 ate wali ofuna omukisa oli mukwano gwa mu 7 kubanga kyaliwo munyume n'okunyume ne mutambula ne musaga ne mutambula mukana kwase mundu ne mugenda mu nte ne mulagawa nja kwogera n'ebintu byasina kwogera olwaleero kuba nina obusungu mwabadde mukoze embadi yammwe stanti yammwe nga stanti yammwe mwenna mulwana muzeeyi abayite asibaka Katonda avaayo n'agamba mbunze tebampa nti naye nja kwogera omuntu nja kumwogera mbate kati sigenda kumwogera saawa zino owulira njagala mwetegereza statement zino lwaki njogera ekigambo kino bayina embadi gye bakola mbu muzeeyi abayitira muteeke ku press abawe ssente essaawa zino Museveni ali mu kusomoozebwa mu ggwanga lyonna lyonna okulaba nga COVID-19 yawona that is one asomoozebwa olw'ekibiina tubadde wano nga tuli sipapa huyo mwite bana abadde bagamba bwali mukomera mulete tubadde wano nga Museveni ali ekibiina kimutuddemu nga ekibiina ali mu kamyufu k'ekibiina nga spending a cent that is one ne tumala akamyufu ne wabawo abantu abawukana nkulaga obuyinza bw'ekibiina ne wabawo abantu abagamba nti nze banzibya akalulu nze bansinze nze ngenda kujja independent nze ngenda kujja bwenti president w'eggwanga n'ava n'ateekawo budget egenda okulwanirira abantu abo bano abanyiiga be babba akalulu ne bakwaki muzeeyi ali mu kuspendinga wulira muganda wange gwe gwe basuubiza oba gwe yasaba ekintu takifuna mbabuulira mazima muzeeyi ali mu kuddaabiriza bantu Kapitani Michael Mukula jo yasiibye Wakiso luli yasiiba Lubaga luli yasiiba ku university ewa ekyambogo singi mwamulabe ekyotera ludda wabatabaganya bantu kulaba nga bonna bakola bali ku shek ku lukiiko lwa seke bali mu kutabaganya bantu kubanga nange bali batadde ku budget eyo n'endwala nali ku budget eyo mama Lumumba yampita nangamba kola budget gyogenda otambulirako nga tuli mu kutabaganya abavubuka abayitamu bana abavubuka ba Kampala Central Mata be Kololo tutabaganya abavubuka abayitamu n'abavubuka abatayitamu abavubuka abagwa ekyo kyebayita amaanyi g'ekibiina kyebayita ekibiina ekiri mu buyinza ekyeteeketeeke era ekyagenda mu maaso muzeeyi ali mu kuspendinga ssente mmwe ne muteekawo obutalotalo bwammwe obw'ekijega kino kyatwaliddemu Balamu kyatwaliddemu Ashbaga Kato kitwaliddemu Bajjo ne Kasarine lwa nsonga ki mpuliza bulungi nabagambe njagala kuno abantu abategeera bokka omanyi lwaki eno stand yabalidde era yabatuddemu bakola stand eri bweti kubanga bana tebakyalaba muzeeyi naate Balamu ayogera ne muzeeyi era yasembayo gende wa muzeeyi n'atwala Ashbaga n'addayo kona ebiseera ebyo mwenna abali ku mukutu gwange si papa wuno gwe mbadde mugamba omusibe ekyo kye mbagambye kwala emabega ffe tuli ba VIP please tukola wano muganda wange ffe tuli ba VIP bw'oba olowooza nti ojja kugamba abantu nti no si papa bamusibye mukuba amagye amavundu mbokoki tuli ba VIP ba Museveni era kino leero kimanye nyomba bano abantu zino stanti zaabwe ze bakola stanti zaabwe zaabalidde zaabatuddemu Balamu Ashbaga Kato Bajjo mwakola stanti zammwe nga mwagala Museveni abayite abawe ssente kyovona Bajjo gundi yavaayo Balamu Ashbaga n'agamba nti ente zange muzeeyi ente zange wuliriza muzeeyi yaŋŋamba maaso ku maaso kuba nange yampa ente muzeeyi yaŋŋamba mwana wange muli bangi ate nti aziwa n'abaana babalwanyi naŋŋamba we naakuwe kuba nali musaba ente nga mpitirivu naŋŋamba ntandikira ku nte 5 n'ettaka ntandikira kuyiika 7 era yampa ente 5 n'ettaka yiika 7
Asibaka ko yava wa muza yaga bamuwente 5 muliriza esawa zino bana mwatugamba mbu asibaka kato abanje obute 12 njagala nkubuli omulalo kuwente wakiri yakuwe sente mulaka temanchi batabalalo Museveni ayagala enteze zo okusinga n'obuliri okuwente 12 owulira esawa zino bana mwatugamba nti asibaka kato abanjayo obutebwe buli obwasoka yabufuna abanje obute 12 outcomes asibaka yavudda ulatandika okugamba mbu ente zange zabulya kwa Kedawusi olinga agamba mama Nachobe nti yabba entezo gwomanyi Nachobe ebigere byatulamu n'obulamu bwatambuliramu omanyi mama Nachobe emirimu gyakolera eggwanga bongamba nti tezabulya kwa Kedawusi olinga alumba Nachobe kuba mukola obubaddi bwammwe Museveni abayite musaba omudiri gw'ensimbi muwulira bongamba nti ente zabulya kwa Kedawusi ogamba mama Nachobe bwoba olina amagezi gwe asibaka kato kino nkikugamba toddangamu okwogera ekigambo Kedawusi oddangamu okwogera mama Nachobe nga mukola stanti zammwe nga mwagala Museveni abayite asibaka kato ngenda kwogera byembadde nsirikidde nakutwala ewa general nenkusabira omulimu owulira bulungi nenkusabira omulimu ng'ofuna milioni 4 buli mwezi ne bakuwa ennyumba ya bwerere full house ne bakuwa emmotoka ya bwerere free give teri kubizaayo ne batakomoko ne bakuwa buno omuntu wa bukibo bamuwa Alex batuwa kinaki wifi ismaila bikita bikiba biki omulimba agumwa ruddawa bantu ba president sigenda kubogera kubanga bintu bya munda byafe bya munda kubanga bangano sibogera kaba oyo muntu wange simogera ku private wange yasembayo wagana nenkusabira nonga mama omulwadde nonga nkusabira namusabira sente za banga ki myaka 10 namusabira basene za myaka emeka bakwa sente za miezi 5 mama omulwadde nosabira sente za miezi 5 wakola wadde olunaku olumu wakolako wadde olunaku olumu tebwagala kola buli wano buli bwabisiyaga bugenda bawunyawunya mu matako bugenda kusumba busumbuyi bantu wakolako wadde olunaku n'olumu nentukana okusala wa president wagenda kukola kasajja gwe nga bukimu bakikuwa ne sente za miezi 5 nozia ne ziggwawo nesikobawo nenkutwale wa abadde akuwa milioni 4 mwenna bwe natwale wa badde baba milioni 4 nemba sombola mwenna bakinani simanyi babloga simanyi baforfoto bani ne matwale wa Amis Kigundu badde baba wa milioni 4 asemba tu asende atuwa milioni 2 bo wavaawo wagana notandika kuba tukyali mu musango gwa otandise postinga Museveni ne opostinga bintu bikadde ne Lumumba nga bali mu farm owulira binotandika postinga kyali kijira luddawa kubanga nze ate munno yali angambye konto yo gobena yoyo simanyi gobena kusinza kubigamba munno be yangamba nagenda okola ngotandise otekayo ne muzeeyi opostinga ne Museveni opostinga ne Lumumba ng'olinga gwokuba wali otegeeza ki asibaka katonja kalambuli omulimu gwokolera Museveni okuleka okuwunuuna kalinga akaliko embizzi kikyokola esawa zo tuli kukola bintu bikata ku Museveni kyokola kikata ku Museveni oba mbu first check mbu wanu check simanyisa nyange first check nonsense gasiya bulolo busajja mu mwetega na kufanga temulamye mmwe mwetega kufanga temuzadde n'abasikana tobala kubanga temwina makulu bonna bwabwo bukasasiro sipapa wakati abamwe na talafia na agende kamocha mbuya kuya masasi mbuya koze bati sipapa wagenze kamocha nakuba masasi bamukuya mainjo wadde agala akasukechi ana security kwanga vibe wa Museveni security ekuye sipapa mainjo asize ndabira mu wagala akolechi mbuli abo bakuba jinja ngo ine mundu okola ki bakuyise ndabira mbagikubiye baye ekintu kyo okola ki sipapa ine mundu wamwe kama ine bagikuba asibaka tonja kalombo ekintu kyokola kikata ku Museveni wali kunganza wadde abavuka basatu nole mulimu nawe bisi agole azimbya nga kabina yani yadduka Museveni superstar simanyi biki ebyo yani oyo Museveni olwamuwente lasta jango mamilire Museveni obaya superstar oba yani Museveni olwamuwente ne bamuwayo ne sene bamuwadde laptop nagula akamotoka nadduka njagala mbuli abavuka wali wadde basatu wali kunganza abantu batano notulako nabo wali kunganza abantu basatu notulako nabo mbambulire babogere wali abantu abatana na kuogera kati gwe budget toyina kuogera toyina kubanja Museveni ekisoka Museveni soka nakusasuza mabanja milioni 8 okimanyi bulungi na usaswa olane lugwayo byanjogera mbimanyi ngante akatonda teyakomoko naba wane Abitex sente milioni 4 zibawo ekisozi
wali abantu abaze mu enani ngabagide mu enani mu myaka batabana maguta bawangadde emitwalo 5 bwafuna omukisa kuba suli agenda ku Museveni alina kyafunayo abantu bantu batwale wa Museveni buli kaseera oyina avaye ngarenjerere ngayogede nonsense tana kyamugatta ko tana kyamugamba Museveni bunakola abantu abasukka ebisatu era Museveni ekintu kye yantuma yanga mwana wange ndaba sisobola kulaba abantu bonna kubanga abantu bonna tutino okubasomesa kwe kulaba nga tugatta ensi yaffe ntonyo butale bwe Bulaaya naye so akola abantu bonna naye mmwe mbamba labye mugende mubuulira abalala asibaga kato muzeeyi oyina wala buddeko abantu 5 no ba meetinga kicho okole kigata ku Museveni kadde mu nyumba yako kwa buselfi kulya busiya gamba first check nene bulya nebigodo byembizi kicho okole demo munupu yo asibaga katika nkome kigambe kisembayo ekisoka ddala Bobi Wine yali yakugoba ngoli kali kankwe waitali munupu era abantu banupu abapipa baloza nti asibaga ali mu people power tobera nko mu people power wali wavada bifanga nange sinavayo nga takukiza kulinya ku Bobi Wine takukiza kusemera ngoli mubbi kubanga nga waferanga nupu e Bulaaya no fera abantu wajjanga ka abantu sene baguze enkofiira nange wajja ko sene Silvia Mukisa zatuwa ndifa tugenda mu Arua nga nkyali mu people power watujja ko sente dadala muli simachi nze mpagira Museveni sifunanga na 10,000 ate asizegomba kuba sizagala sagana wa Museveni wa sente ze nagende wa Museveni lwa Bobi Wine kumanyira nga nzole ya Bobi Wine yali amanyira nga yagala kunnafu yalonda ba coordinator kuba wali yalonda baliwa ekyo kubine nduka wa muzeeyi nga ekibuzo byange nebe nebuza ku mutima nebyali binuma answer zange yaziddamu ekyo kubine sivumanga ku Museveni nabagana mu mpaka tambike navuma Museveni nayogeranga ku ministry za Museveni olwensonga Museveni akwata winza nabuteka mu mikono gy'abantu yakwata winza nabuteka mu ministry yensonga ati government ya Museveni tulondo okuva ku bavubuka bamini bafuka government eno nga tebalina wadde parliament tebalina wadde LCs nga tebalina wadde ambassador ne bantu babatanga Museveni kaya yafuze gwanga nga alina okuva ku bavubuka nga babakiikirira ukabira yagatambi obira wali osaaga ukabira yuko na bakajeyo nze savuma ku Museveni nabuza kigambo kimuti Museveni bino yakutala musiko kulwana kedaga nti kenda muvuma ne budget ya Museveni mitabiri personal sipaba muntu watandika nko kuvuma mitabiri personal naganti omwana utalina vinga chifuta zina omanyanga to yakuvuma bya serious that is too much budget kuvuma balamu njagala mbule busungwa budget wabuva okutuka ovuma balamu kwenkanawo mukwano gwe last month budget balamu yakwate milioni 2 milioni 2 yes nachiwulide ngamba balamu kyakoze budget wachiwulide which is okay saka kuma balamu kyakoze budget ne balamu ngena mwogera ko nga balamu ne balamu akendezo kwagala sente akendezo kuzanya comedy we naye akendezo kuzanya karaoke we kuba atwala abantu ngalinga basubudde Museveni sazo tetukyamusubula Museveni batunaga nti Museveni tumwagala ko sente tugenda ko mana fe kwagala gwanga fe no listen to me papa uliriza batunaga nti Museveni tumwagala ko sente nafe tugenda ko kuzima ensi yafe tugenda ko kugenderwa kigenda kyensi yafe obalinda kuwe bala mwachabanja chizi Museveni yalemeza mzee yagambe mzee itagula mu bala munyanga ayo nonsense muzei taso mbala mutaina right egaba muzei ntogula obala saga kuba bala mu byakisiruliriza lwansonga ki njagala ko se common sense wo yeka first of all tuchali mu lockdown buli muntu wa bala ina wali njagala ko se common sense tuchali mu lockdown tu suppose okugala we sawa 3 yafu tandika kugala maduka gafe ku sawa 3 omenge wali bagunya misana ekisokedeleze bala zikola muzei nasirikide bintu bingi twa nale wa muzei ruli nga toga nangambe bala zikola nga kimanyi tizikola nete agala kusira nnyo bantu be komala ko mirembe ayinoteka emberera ganti nochi alwan embererwa ni na Uganda ebazi nyinyi nzigaliyemu abantu nezikola sente ze nyinyi ziri mukola ne muzei wa ganti ntandiko kwata uli bate ekyo order si ya muzei police station chide bayino kola ebyo kwaye muzei yalagira kino kyali mu lockdown owulira bala mutaina right egaba muzei nti bate ziddamu kukola owulira kuba screenshot eyo ekyo awo mbanku babala mu atesagala ko nze njagala njogera mazima no mwenka nsagala kuwayiriza muntu owulira nja kwogera ensonga za balamu njogere za buli ombuli muntu yesotinge muntu ajjemu kyajjamu olwensonga nti bana batami bagenda kutamya abantu NRM bana bagenda goba abantu mu NRM kusasa bamukwatira sente gwe sipapa milioni katika nkunyumize kusasa omanyi doko mira wala kyadondo mumanyi bulungi ate ofisi ya muzei kusasa rafuna sente chuma cha ebima ebizigo babigwa sente meka gwayogera ba mukola company ebizigo mara milioni 10 oyogera ki tafuna emoto kajavuga sente meka zise ziri wakola wa fera tuyimba yani bade yewola na kale emoto kajavuga ya meka njakala mwe kusasa cha chama ya Museveni amazana Museveni myaka 2
achambanja ati yajikolere yayima campaign which is okay baba yayima which is good yayima campaign ani amuchawa oyagala kunganti buli ogera Museveni amuchawa oyagala kunganti abantu agera Museveni fe batuchawa nga batuchawa bata naina numbers naina abantu ameka tebatukuba mayinja era abayuze sasa bakula unjagala game sifa kigambo kimu Yesu Kristo wajja ku nsi yamalaka emyaka 30 n'obuweza bwa Yesu bwali wa myaka 3 gyokka naye Yesu asanga basirusiru era basirusiru balekako ku nsi omayirwa kye balekako kuba Yesu yakwata sitaani n'amugjamu mizimu gye n'agisindika mu mbizi sitaani yagaana okulokoka be basirusiru baleka ku nsi awo sitaani talokoka awo na sitaani ezo na sitaani si papa wali wano ng'ebintu bya bbala mu bitandika nawe kenyini nakuyitako nempita Michael nempita Bigai nempita Kasari nematuuza nembaga bannange tetulina kulwanagana amwali mumpita kulya kawunga nengamba sijja kujja kulya anti nali kuyita kyekijula kyaliwo kaali kawunga which is okay naye nali kuyita nga njagala bagata ne sipapa nga njagala bagata ne balamu nga waliwo ebigambo ebitingana ku social media nga bakama ffe tebakola bulungi obumu waffe gemaanyi gaffe fe otubeera mu enane mutubeera mu nyumba batandika okudda ku social media ne tweyabya bino ebintu ebisiya social media omuntu otukana okujjawo lisiiti mbuyiyo siti namuwola sente kali mudde muteke no inagambu newola afurufi kali mudde muteke ekijulo ky'enkoko n'ebirala mutuyite nze sina sente zigwenda kugula nkoko bana bakalina sente mpozi babigule owulira negayira kusasa nemugamba kusasa tukole ne balamu jangu tubeere bumu waffe gemaanyi muzayi ayagala abantu si papa yagakuŋŋa muzayi bamugamba ebigambo bimeka olunaku batwogerako ebigambo bimeka olunaku nze buli akola lipoota agikola ku furufiga ekikazi ekyo bakigoye mbala ekikazi ekyo muzayi amanyi kyendi nekyenkola kyendi akimanyi owulira naye olowooza ayogera bigambo bimeka katugenda mu kijulo twatuke wa muzeyi okasa inagamba muzeyi nze kulongosa linnya lyange kayiba wono waine furufiga twagendayo lenasemba okugenda nabo inabo omanyi kyegamba kyagamba president muzeyi nze kulongosa linnya lyange nkayiba ndabangamba nali mu samiyoni 2 oli maaso ga president oyogerayo nonsense kyova abano nayo ziserefi tebamanyi kye bano nayo gwe sipapa manyi bulungi gye bampera ofisi yange yagambe oyo mobilizer lwaki abadde anjogerako which is okoba ndi mobilizer naye nga kyenkwa kigata ku Museveni essaawa zino Museveni balima mulime Museveni basiga musige essaawa zo kyokwa kigata ku Museveni bakimugattulula mumukola obadi bwammwe ne mulowooza nti mwagala mukola obadi bwammwe mbaba w'essente simanyi mbabayite kati mwakikoze nga bagala Museveni abayite kati yekusasana kati kino ekya bajjo mukwano gwa balamu era nfanfe wa balamu yamugobye tagana mulaba kaiza bajjo babadde bazanye eddiru yaabwe bulungi era bazanye bulungi kusasa n'avaayo n'ajabya kuba kusasa yaze na busungu kubanga okumenya badde eddiru asibaka kato bwaŋŋamba nti baamuwa ente mmeka dati zirongo lindako asibaka kato yabadde avoddayo n'agamba bw'ati nti ŋŋenda kwogera ente zange saazifuna ng'olwo batandika sitanti yaabwe ŋŋenda kwogera saafuna nte ente za sibaka kato zaali 5 mwenna mwazimanya bonna bafuna 5 loni yafuneemu bale mwayazo kwa statement n'agamba nti anti yayinayo obutebwe 12 Museveni tasobola kukwata 12 nga gwani omanye omulala okukwata 12 buuza ku banyankola bali kuno oba omuntu asobola okukokyo gwani wewe wente 12 ebyo sitanti we yafiiridde we nabuukidde problem walikamba bulemu bannayuganda bali ku social media kuno si buli nsonga nti tugenda gisolovingira ku media naddala ffe abantu abawaka si buli kimu tujja kujja ku media twogere si buli kimu nti mugenda kuvayo njagala mbagambe ekigambo kino muli muntu akikwate Rastaman jangwan omuntu yenna kasitofuna following kati bana abantu babiri bameka bano benna kuno kubega nzongere ndi ku mmere mpa sente zo sina sente nawe mpa sente goba inga na vadikola hivi mpa sente ne bandabe ngopa ne sente mpa ku sente zo sina sente nkumi biri mu meka bano biri omuntu yenna na kasito order mu element ya following public figure oba common figure alhamdulillah sipapa mpadde sente kati mumuli amugenda kolima mulinga ebye mnako wanena kwa mawe bali kamale live nange nje tulie mmede kama somesa na Uganda ama afanda amajambo fe tuli ba VIP oba badama nti sipapa ali mukomera kali anyoko genda we kubebisirani byo ali wana mpane ne sente omuntu yenna kino nkigamba Uncle Balamu nkigamba kusaasira nkigamba bajjo kastofu na following listen to me kastota ndiko kufuka common figure oba public figure wuliriza bulungi nawe wenna muna Uganda leo bamizaya edibani simanyi bani bla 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 omuntu yenna kastofu ka common figure kastofu ka public figure kastolondebwa nofuna element y'obukulembeze genda osome course ya leadership bota soboda kusoma course ya leadership
Utula webuulirire. Kino kyenkola mu public kino kigenda kuyitawo. Kino kyenkola kigatako. Kusasa omusanga n'ebivuka bino ebiri by'ebisiyaga kivuka bakitaani. Babita byane bevuka benvo ku blocking ebadde binvuma. Simanyi kise, simanyi bichi bitunda bizigo bya Yerusa, bino nalaba kavuka omuvuka ngayogera. Yali ayogera ata salifu. Kali kabako oli omuvubuko oli omulala. Bonna bufusajja kale nagamba kusasa bana bantu botambula nabo bano botambula nabo. Beko memimwe. Bitaka ko lipstick, bitunda bizigo by'abakazi, bada bisiyaga. Oba yayita kise, oba yayita dinnya ki. Kiriawo kiringa kikubi ky'obutayimbwa, kyagongobala omubiri, kye kikola by'abakazi. Awulira. Omuntu yena bafuna following tandika okwebuulira wekka mu mutima. Fatuze nze nali sali bwe ndibala ninvuma ebintu bingi olinge liri masime liri biki liri minio singa kanavume edda wana gagundi agachi naye olwensonga nti na kilasi kati je ntambuliramu olwensonga ne following n'abantu abanfollowing n'abantu abanjagala gano some course ya leadership bwata some course ya leadership webulire mu mutima ti nina abantu abanfollowing kati anko balamo unakolaba anko balamo alaba abantu okusinga ba minister olunaku balamo alaba abantu balinga 3 kubina buli lunaku ana abayisa nabanywesa yoyo mubigwe mugamba atabagaliza gwe olunaku olaba bameka meeting emekaza okola olunaku Museveni omugaseko ki esaazi no Museveni omugatako bwata naku gatako Museveni gwangalo ligatako kumwana nabanja Museveni wano mu Uganda kuluka lwangwanga Uganda tewali muntu abanja Museveni olwensonga tewali muntu atafunanga mu Museveni nze Museveni watampa baba wali bakumpa jja kumpa nabadde nko epano yangano ngambi bunye gwanga wadde minister ngamba why can you put Muzai's post on re ne mubuza ku sente zani yada anti Muzai yampa sente nyabo nakwata milioni zange ana mu 8 okuba posters ne billboard zezo ozibunye gwanga ne kwata milioni 3 ozitimbisa nozitambuza tochiddangamu minister munamba mumanyi buli ate kuno kwa anesige na kwatula kubangu kwa respect atoli wa NRM why can you put his post his Muzai's photos simanyi bichi wali okola kye bikuba walamba de wade nusu akasanvu walamba de wade mitwa 5 omanje na jasana zangeza natuna na plot yango manyira mbunno nkuweko Muzai yeka wali okola kye ko epande bya Muzai bitake mu Kampala nga mujude mu Rwedi Kampala na lejude ipande bya Rwedi nga Muzai ni waita aine mitabi musomoza nga mwe muli mutunulira mwaita ba enane mwaita ba mobilizer mwaita ba minister mwali mukache biteka ya manyira ngalo sagala mkunji ja mumbera ekyo nakyo kimaze sikiddako omuntu ye nakasofuna following webulire mu mutima kwatu meeting abantu bantu tusinkana abantu bangi tusinkana abantu abene bizibu yawo tusinkana abantu abene ensundo mu mbuto tusinkana abantu abene biki bono bana ngo dda ku social media ngo byogera omuntu njagala mwebuze mwenda bana Uganda omuntu atagaliza awolo omuntu emilioni 9 omanchi baita okuwola emilioni 9 kumwe nani amanya emilioni 9 osobola kiwola omuntu tofunanga ku kizibu anonya muntu akola mitwale bine gikubula oba 13 zisobola okubula tofunanga ku kizibu anonya muntu akuwole emitwale 3 ngosinga ne mmotoka nagana kitegeeza ki abantu milioni 9 osobola singa emmotoka eyo muzaji yakuwa no singirako emmotoka no singirako biki era takwagaliza abakusabirako ebintu bingi ofune kimu kya singa balamu era yagala emmotoka yandi kusabideko ennyumba na kina ne bikulemerera era natwala emmotoka so mwebulirenga mu mitima gwe wali awozaani nze nakuwola ekyantaba naawe zaali sente zange mumpita mbina nakuwola sente zange era ekyantaba naawe zaali sente zange ekyokubiri mulekerawo solvinga nga buli kintu nga mukisolvingira mu public kubanga tuli ba family tuli bantu ba family tusobola okutuwa nitumala ebintu bino nze Bajjo lwakola post bwati nakubira Bajjo nenkubira Balamu nembatwale wa minister wa state akulya state Bajjo talawanga na ku minister akulya state Balamu namukubira ngali mu church ne mugamba bajafunye okusomozebwa nyamba yogereko naye kusasa wale ogenda kweyambula nga tokyala Muzei ngogenda kutula ku state house gwe ne Michael ne Big Eye ne Amina nakubira minister wa state bera namugwanya yennyini ne mugamba ne mwegaya ne mugamba nyamba yogende kusasa bagenda kwekalakasa bagenda kutega Muzei bagenda mulinda bakubire bada nga Muzei ajja batule ku state house nga nange mukinteekamu nze sabalaga nti ngenda kwogana ne minister kubanga sachi bayinga mwali mu kink forcinga so ebintu ebimutu esolo twebulire mu mitima bwe tutebulire tugenda kukyayibwa abantu bagenda kutukoowa abantu amufunye mu Museveni batafunanga yo wadde akakomo Museveni mukyamubanja ki
baweredde abaana bamwe babawadde buli kimu bawadde zi company naye muganya okumatira kitegeeza temwagala muzeeyi temwagalanga ku Museveni olw'ensonga zino essaawa Museveni wasinga obbetaagira ate wemutabukira mwononera ekintu kye mwabayita bawe ssente temubaana bulamu bwayitamu temumanyi kiki sekutale tikyeyitamu naye bye mbagambye temubadde temubimanyi tutuli mu kubuulira abantu abaja independent ndi lw'otuuza abantu boyogera nabo wa muzeeyi ekyogaa full figure mobilizer fine kyenkola kigata ku Museveni kyenkola kigata ku nsi yange abantu bembulira kubanga singa kutula n'abantu opposition which is good omuntu yonna alina musooke mulekera okwagala Museveni olw'essente kyova olaba mwekotogedde mwekolimidde mwekyayisizza abantu n'abantu ba Museveni abali okumpi banalwaiso bawakyawakyawa dda kubanga temusima temumatira kata sibaga oyinza togamba mwete zabulya kwa Kerawusi olinga ayagala okumanya Nakyobe gwe nja kusanga nkutomere n'obugulu mbugatte nze saagala muntu ayogera ku Nakyobe bakwata ku Nakyobe awo nfa toddangamu okumanya mama Nakyobe tomanyi Nakyobe bulamu bwayitamu muzanya komedi wammwe mumugasemu Nakyobe mumugattamu muzeeyi mumugattamu ani muzeeyi kusasa yina okunsasula ate mbusoni tavaamu ssente ate muzeeyi nga yalina okumpa ssente ate bbala mugwa okwata ssente oziwa kusaasira zeyakola mu office bazumako mu state house so n'olwekyo nze njogedde kyemmanyi era kyentegeera bbala mumwe ku respect ebbanga lyabeereddewo ekibiina kyakoze akikoze bajjo alina kyagatta ku kibiina olw'ensonga abatatula n'abavubuka atuuza abavubuka bakyusa abuulira abantu ekirungi kya bajjo kyensinga omwagalako taboola abanupu abatwala abadipi abayogera nabo abefudisi n'aba NRM kusaasira naawe okola kya muwendo nnyo kubanga owagira muzeeyi tosobola okwogera mu figayo ne level yo nti mpagira Museveni ekyo nakyo kyakabi kuba watala afya naye mwebulire mulekeraawo okuswaza ekibiina kya NRM mulekeraawo okunyiza abantu ba NRM nga mubalumya emitima ne mutuuka okwogera byonna omuntu omulowooza n'okumulowooza nti yawagira kintu kya bwereere tetuwagira NRM lwa ssente mwesooke mwejjemu ssente ate omusajja abaagadde yabasemezanga baana kikyera bawadde abaana bakodde mu studio awadde $5 million bawadde bikyala $5 billion omanyi kyekitegeeza mwagala twogeza byama mwagala twogeza bigambo olabala bawagira NRM watafunanga wadde $2 awo talabanga na ku muzeeyi mwemumulabidde emyaka 2 mukyakana mwagala omulaba so please asibagato tewaicho kwa kigata ku Museveni kwa ne okujja wava magombe bobo neri akugoba ddanga tukyali mu nupu nga toyina wooli kakati wovayo nogamba mwenteza ngembo mmanja muzeeyi thank you bya postinga bata bigatta tebi connectinga webuulire nakutwala nakugamba nogana toyogera tomwogeranga konti wamulabako tomwogeranga konti omumanyi wagera n'omwogere wa bbalamu kandi gwe okumanya oli kabi wamwogera kyokka nga nakukuutira nga nkutwala neera wamwogera kyakwadde emmotoka akwadde ennyumba akwadde omulimu wakola mwagala kuddaawo kwekomberera kukwana bukazi bwonna mu busajja bwonna mwe kuwebakako buli kaseera kwesiyaga wakola gwe bala muyaya kweta nga wasigala mu bbanga oli awo osiba oniigina nga tonala nakyolya nenkutwala bakwadde omulimu ngukuleme okukola nkututewa otandise kuba anyway embagala nnyo baganda bange leero njagoddeko ebyo tusabire nnyo Pastor Yiga abasumba tugezeeko okulaba nga Pastor Yiga mumubeererawo essaawa eno asinga okubeetaaga abasumba mbagala nnyo mwena abadde ku live yange sharinga video etuke ku buli muntu mbadde siyomba just lwakuba nti mbadde nambula ensonga zanganze bwenziwulira oba bwenzitegeera naye tusooke twebuulirire tumanye kiki tetwagala tulekeraawo okunyiza abantu mani abantu bangi batukyaye abantu baweddemu omutima ogwagala abantu ng'abantu amu be baba nafuya nyongera ogamba abantu ba NRM wenna mwewuli musigale nga muli strongo musigale nga mwagala eggwanga lyammwe buli munnayuganda sooka kwagala nsi okusinga okwagalako Museveni ssente Museveni tumwagala obusobozi okuba nga asobola okulembera eggwanga lyaffe mulekeraawo okusabiriza muzeeyi ssente omusajja mumusa mumumazeeko emirembe omusajja agenda nakubeetamwa abamu babagoba temukyatuuka nayo mulwaki temusiimako omutima ogutasima ne Katonda agogera Katonda ayogera n'ayogera ku mutima gwe gutasima Katonda wa bujja kyovola Katonda aseeteza ensozi nezitamanya mwali manyi nti muyiddemu obutalinya wa Museveni mmwe nga mwepankira nga munyonyi n'ebisawo by'essente ensi ne batunulya mwatwala yaani mwatwala ngaani kabeera bamayiko mwabatwalako ne mayiko nze mutute wa Jenosale ennaku zino okulaba ku Jenosale n'okumuteeka ku akawundi ne bamuwa ku ssente
nze muntu te wasali ne big eye sabasanga mu NRM mwabafaako mwali mbafuddeko temutogeza bingi tusirikidde bintu bingi naye mbasaba ekigambo kimu ensonga zo mu nyumba ziberenga za mu nyumba ffe tuli ba Luganda tuli bantu ba house tuli family mulekeraawo okunyiza abantu ba NRM mwaka nyini mwekozemu ebisolosolo mwaka nyini mukoza akakundirika mwakanyiza bana abalala temuli bawagizi ba Museveni wabula muli bakozi ba sente mwajjanga babuloka oba bana bantu baitana batebano muli bakayungirizi muli awo idiot sisimanyi bichode mukazi beyogero omukazi atategeera naye kuba naye asiba wa Museveni mujja kunjogeza ebintu ebobo ni mwogereko bibakola ne muzeyi so mbasaba ekigambo kimu mwagala ensi yammwe okusinga okwagala ko Museveni sente ensi yabulebanga ine emirembe ojja kukola sente nezisingawo zoyagala okujja ku muzeyi kwamba badde kampuni z'ebizigo mwazisula swada nakugamba kusasa tate kalinyere ku bizigo ko ina mwana junior ina finero inani nega kwata bano bateke erinye okolemu erinye eddala wagana wadda mu bizigo bitekamba basiyazi kati birirudawa byakugasaki milioni 10 rufa ero kyabanja Museveni mwabata basima mwabaki mwabata batira ko mwabaki so anko bala munkwagala nnyo King Mike nkwagala nnyo kusasira nkwagala nnyo mwenna mbagala nga ba family asibagato tolina kyogatta ku Museveni oli waddembo genda ebifasi kyeke bino yogera nonsense mbate manja Museveni ente mbate biki tobalidde Museveni saazi mu bulamu bwayitamu tobalidde bintu bitudde mu Museveni katolonza asiba akola nza asiba tambula mu bantu singa nsaba sente entya no singa Museveni bulampita sente abasumba mulekerawo okusaba abantu sente abasumba please mutumazemu moyo gwa Katonda mututamiza church okusinza sabaje musaba mu sente mukani abantu 7 goi oliyadde ko ina oka abantu bakoloka ni abantu 7 niyale so mbaganyo baganda ngwe nabadde ku live sharing a video eno sichaje nnyo ku live olwensonga waliwo ebimenke bina byayika ku live atatamanyi kwogera abayiga abakolaki bajikutamya ate ogenda okulangana abantu batama abantu akamu tebakyayamba zasera bila bala moyo yayamba Mozo Radio ne mugambo ya Mozo Radio kati family ya Mozo Radio enonya bana mwetondera Brian White yakodera Mozo Radio na mala banange bana Uganda muli babi temwandi yogedde Brian White wadde sene yazija wa muzayi kuba yayina nezizo ziyagattako ne Brian White yagaba Brian White yali mugabi ensobi zikola nezigonjola abantu ne mwavuma Brian White ne mumukola bwe muti naguno gutko musajja asirika nego my Brian White yawa abantu bameke emirimu kusasani go wali wadde omulimu mwenna muli balungi bwe mukola kubanga mwe tetugenda kola kintu kyekimu buli muntu kyakola kigattako ne musoke mumanye obuvunanzo baba kwasibwa mwe muba ku buvunanzo baba kwasibwa manye following je muyina musome leadership eiza mwetule mwebulire mu mitima jammwe kubanga musinkana abantu banjawulo bangi abantu abogenda kogana nabo kigambo ki kyoyogera kigatta ku Museveni kyoyogera kigatta ku pate kyoyogera kigatta ku nsiyo nga tunana gatta ku Museveni kole kintu kigatta ku nsiyo enensi yafa tugenda kwera abantu bansindana nekyo kwa kigatta ku Uganda kijitwala masaba kijiza maziga kati mumukanira sente mwe kuba Museveni abayite kale katubasabire anyway mwenna mbaganyo baganda nga balika abanjagana batanjagala mbaganyo one love respect people thank you